obunkenke bweyongedde mbatuuze b'e Masaka, Lwengo ne Bukoma Nsimbi oluvannyuma lw'abakyamu okwongera okulumba ebitundu bino ne batematema abantu n'ebijambiya, abamu ne bafiirwa n'obulamu bwabwe mu mbeera eyakatuubagira okukira abiibya n'ow'enkufu. Kino kitadde abakulira ebyokwerinda mu bbendobendo ly'e Masaka ku bunkenke kubanga waliwo abantu abattibwa mu ngeri y'emu mu 2016, kyokka pulezidenti n'avaayo n'agamba nti ebikolwa ebyo byalwanyisibwa ne bifuukira ddala enfuma ezawakayima ne Wango. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba, tukuleetedde akulira enkambi y'amagye Kasijjagirwa e Masaka, Brigade ya Deus Sande, ng'ayogera ku bikolwa bino mu bibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga. Afande, ensonga y'ebijambiya eno yazzeemu obuzibu bwavudde wa? Ebijambiya nze sinnaba kubiraba. Abantu bebata babata mu ngeri endala, using hard objects to attack them. Tetunaba kutegeera their motives, naye kyenjagala kubuuliza nti no, we have swung into action. Tugenda kukola kyonna ekisoboka to restore the situation. Naye era embeera eno bweti bwe yatandika ne mu 2015-2016? No, it is not going to be the same way. I'm telling you, from now you will see there is going to be a very big change. We have organized ourselves and it's not going to be the same story. Kwani mwezemo kwetegeka burungi? No, we didn't know that this one is going to happen. You can imagine abantu bagenda ne bayingira mu nyumba ne basanga mu omuntu omukadde myaka 9 helpless, ne bamujyamu ne bamukuba ne bamutirawo, tubatwara na sente, tubagamba nti buno baatakinga sente, baatakinga omuntu ndowooza bamwagalako sente, tebamutwalako kintu na kimu. Ano afande kwa otugamenti wabadde obunafu emabega, wabadde obunafu. It's like when fire gokuja nikukwate ekizimbe oba tewetegese nti oluusi omugomuli ogugenda kuva luddawa, naffe tetwakitegedde nti waliwo abantu abanywi b'enjagaasi. Tewabaddewo obunafu, teri bunafu nakamu. Ababaka ba palamenti mu kitundu ekyo bagambye bunafu buli kummwe nabapana kakati ababaka ba palamenti bo abakola ebyo babamanyi. Brigade ya Sande, Dr. Abed Bwanika bwe yabadde mu parliament yagambye ekinaku nti ne polisi mwazigyeyo mu kitundu ekyo. No, Abed Bwanika nasinkana naye juzi ne twogera tukolere wamu, kubanga kino ekintu security si abasirikale bokka, abantu bo bwe balowooza security kiba kyetaaga okukwatagana, tukyekera muntu omu. Embeera eriwo tefaanana n'embeera ebaddewo, mulungi okugidukiriza mwena. Kye nekyogamba nti no, nti waliwo obulagajja, kituufu si kituufu nakamu. Dr. Abed yagambye polisi mwagijjayo but sikumandinga polisi naye nti oli omu ku byebyokwerinda. No, sikumandinga polisi, kituufu. Kakati nange saalitegedde nti oluusi polisi bagijjayo. Naye afande nga gwe atwala ebyokwerinda mu kitundu ekyo, abakulembeze b'abantu bagamba mulina na kwetondera bwetondezi bantu, kubanga kiguno si gwe mulundi ogusoose abantu okulumbibwa. Amagye ne polisi tekiraga nti mulemeddwa okutuukiriza ebisuubizo byammwe eri bannansi? Lwaki totandika na kuappreciatinga ebbanga eritumaze mu butebenkevu n'ogamba tubasiima wadde waliwo kino kizi? Kino si kyamaanyi, tugenda kukikolako. Afande wadde ogamba si kyamaanyi, naye kireese obweraliikirivu mu bantu? Beeraliikirivu naye tugenda kukihandulinga. Mwe abalina crime intelligence, abalina ebitongole ebikesi, ne mulemu okufuna ben so competitive mu muganda wange then we shall personally blame each other at a later stage.